Musapotinga malaika okuvira mu muzeyi wakazi okumusomesa ku ssomo bannange wandiikawo mu comment section. Omanyi waliwo abantu betusembeza mu maka gaffe mu butuufu ne batumerako ne batufuukira ekizibu kati ye muzeyi wakazi. Tosobola kubanga Eva okyojja omwana azifu oli mu maka go. Woba oyagala emirembe, woba oyagala respect, woba oyagala buli wamu woba otuula. Olina okubanga obikolera mu maka go, naye ku myaka gy'oliko w'obanga okyali ewa friend wo. Imagine awatalina wa friend wo, wano we baamufunira obufunize ng'awali ewuwo watondawo, mba nkwewuunya era mba neewuunya n'entegeerayo. Omuntu nga siwawo bagamba a beggar has no choice. Essaawa eno muzeyi wakazi talina choice n'ekuba kutuula wansi alina okutuulawo olw'ensonga yalemererwa okukolera obukadde bwe. Ky'ova olaba agenda azungira mu maka g'abantu. Naye nga welcome to Trending TV Series UK, webale kulaba webale subscribinga. Naawe abadde tannaba subscribinga mukwano, subscribinga ateeka kakadde anti buli lwe nteekayo video gw'omu ku abo abasooka okufuna notification. Era nga tuli ku kaseri kaffe akayitibwa malayika era nkasangibwawo ku Purple Hearts TV wane tubeera ku reviews and reactions. Eyo nga tuvuddeyo, taata akunganyiza abaana be era n'abayita n'abagamba nti munnange njagala kubanga mpasa oba njagala kubanga ndeeta maama wammwe mugana amaka. Naye njagala mbuuzeemu, okuleeta maama si kibi era omuntu yenna yeetaaga especially omusajja abeera yeetaaga omuntu oba anaamukuuma nga mukazi we munnange yafa. Naye mutaata atalina mulimu nti akola, omukazi gw'agenda okuleeta agenda kuba ng'amulabirira naki? Essaawa eno talina mulimu, talina kino, atunuulidde malayika era obulamu bwe bwonna budipendingira ku malayika. So malayika waba taliiwo nga n'essayimo taliiwo, kitegeeza nti obulamu tebugenda kuba nga bugenda mu ki? Nga bugenda mu maaso. So nze wano nandibadde ngamba taata waba talina mulimu, essaawa eno omukazi aba amwagaza ki? Kubanga agenda kumuwasa atandika okubanga amalako abaana be emirembe. Jjukira bano abakazi baagala ssente kubanga twalaba n'omuwala gw'aleeta muwala muto, bannange batandika okubanga basaba malayika ssente kw'otadde ne ssayimo anti munnange bw'anazimuma ng'atandika okubanga akolima. Oba kitegeera taata yandibadde oba awasa omukazi ajja mu myaka gye. Nyate tosobola kuleeta myaka gyaffe n'olowooza nti ffe tuba tuzze nti tukwagala nedda maidea, tuba tulina kye tukwagalako. Naye ssente ezo munnange omuwala z'anaabanga akusaba ogenda kuziggyawa? Oba nga ggwe engeri gye wamanyiira nti ssayimo wamufuna lulinga lusuku luli awo oba wazaala malayika n'omanya nti kati eno ye bbanka yo, ky'ova olaba munnange oyagala okuba ng'okola ebintu by'okola. Ekisookera ddala wasaba dde omusajja miliyoni simanya mukaaga, oyagala kuba ng'owasa simanya owasasulira omwana. Kati njagala mbuuze ggwe atalina mulimu, essente ezigenda okulabirira abaawaabwe b'oyo omukazi ogenda kuba ng'oziggyawa? Eyo nga tuvuddeyo ewa taata, tuzze ewa muzeyi wakazi afuukidde paatuna y'ekizibu. Muzeyi wakazi, gana amaka g'olimu munnange sigago. Oba okitegeera, w'onoofuna obwongo n'ogamba nti k'ofuna amaka agago munnange ojja kuweerawo amateeka era ojja kugamba nti kino ky'olina okukola oba si kiri ky'olina okukola. Ekyokubiri, lwaki omalako omwana w'abandi emirembe ng'ate ali waabwe? Omuntu yakusembeza naye olemeddwa okumanya ennaku yo. Yasooka n'akusembeza naye ate the same time n'omutunda, the same time okomyewo naye era weefudde ow'ekitalo. Ekyokubiri, naffe ffennyini abeesiba ku bantu ffe abeereetera ebizibu kubanga taata wa malayika yalemererwa okumanya nti muzeyi wakazi mulabe we
era tamanye kiki kyabeera mu pulaningira bannange newankubadde oba olina omutima oguyamba naye omuntu waaba akulabuddeko n'akugamba nti omuntu ono mubi oba n'asooka n'akulaga nti alina kyasobola okukola n'otuuka n'okugenda ku kitanda n'omalayo ebbanga olw'omuntu oyo lwaki oba weesembereza ne muva awo nga mugamba kale singa Mukama yandabula Mukama we yakulabula wakolawo ki bannange twesiriwaza naye nga twandibadde tuddamu ku magezi gwe n'otuuka awantu n'ogamba omwana mbuyimukawo lwaki oba toyimusawo muwala wo n'atuula wansi kubanga wano muwala wo talinaawo se n'otunuulira n'ono Peetwa atalina magezi mu lwaki muyisawe mutyo kitange lwaki taata wo ku myaka gy'aliko tabeera na wuwe lwaki toteekamu taata wo obwongo n'omugamba nti taata ke kaseera munnange ofune ewaffe laba nti kitaawo munnange banamuyisaamu amaaso naye waanaakoma okuba ng'abeera mu maka agatali gage maidiya ngenda kugamba amaaso bakyagamuyisaamu nnyo kubanga wano waweerabye akajanja ke si makaage era nga malayika wano amugambye nti omwana oyo mbadde nkusaba omwesonyiwe omwana oyo yakafiirwa maama we se munnange weewummuzeeko muzeeyi wakazi baatu muleke ate nga mukazi watyo munnange olabira ddala kyayogera kituufu kubanga waliwo omuntu akumerako ng'olina okuba nga omuviiramu ng'omwasamiza ku kamwa eyo nno nga kyovuddeyo njagala ntumireko ku mwana ow'obuwala Oliver bebi wa samwano Harriet ogamba otya Dennis Emitia Nasiku erabidde Saara Becky Dubai Buju Ntege George Wilson Ekata ogamba otya Nalmas Mastura Saudi Mastura Nairobi Mary Kay Harriet Saudi Monarisa Muhaire Winston wabulira wa munnange Chalisima Aneti Saudi ogambo otya Joanna Mrs. Hadija Assalamu alaikum Hadija Assalamu alaikum Saudi ndibo ogeza Lydia ogambo otya nango bifedelesi Mudondo Lydia Kago ya Beatrice mugamba mtya wa mikwano Agnes from Kenya ogambo otya Leila Saudi Madina Simetrini Patricia Saudi Florence Namayanja Diana Saudi Shamimu ogambo otya mkwano nango bifedelesi ogambo otya Natanzi Shadia ogambo otya Dennis Mtiana Sikwera Bide Lukaya Muhammad Saudi Geoffrey from Isinglongo okolera Okasanga Resort Hotel ogambo otya munnange bawakamenti bagamba mutya Azida Kikonko Geoffrey from Isingiro Nabagala Aziza Saudi aina embabaze Dubai Paula Saudi Sauya ogambo otya Ruth Sach Harriet Monica Nankabirwa mbagala nnyo bantu bange eyo nga tuvuddeyo tuzze ku musajja avudde eri ng'amaze okupromisinga omwana ow'obuwala nti agenda anoonye ssente era nga indiidi ssente azze okuba ng'azinoonya azze ewa Clarissa basobole okuba nga batunda nti munnange nti maama we mulwadde njagala mbuuze nnyoko w'abeera omulwadde ebintu byewaffe bye birina okuba nga bimujjanjaba bayizawe nno Clarissa yanditandise okubikkula obwongo bwe otherwise agenda kuba ng'aviiramu awo ekisinga okwewuunyisa kyebusa agenda mmuggyako ssente azitwalira omuwala oba bagende mu ttawuni ate n'omuwala ye kennyini atuuke eyo naye azimuggyeko essaawa eno Clarissa mukazi wattu tannaba kuba ng'akirealizinga era ng'agenda kukirealizinga ng'obudde bumuyiseeko ng'omusajja amaze okuba ng'amubba ng'asigadde ku zero bannange enjagala mbagambe nti Katonda yakola bubi okutukweka emitima kuba singa Katonda yatukweka emitima wallahi yandibadde atulaga nti omuntu gw'oli naye nti muyaaye omuntu gw'oli naye alina kyakubalako kati munnange ye kyewussa kyewussa alina kyabalaku Clarissa naye mukazi watyo munnange tannaba kuba ng'akirealizinga nti omusajja amwagalako ssente nti omusajja tamwagala tosobola kuŋŋamba nti maama wo mulwadde bwe yandibadde agamba kaniende noonya akalimu so ozze ewaffe ntunde ebyange mbeere nga nzijanjaba maama wo ku ddiiru ki
Wemba nga nzina wo mukashi nadi mujanjaba. Na yate toso hakuja like you command me as if itakaliyo. Awono munange Clarissa weyandi badabu kila nagamba. Na yo musajja ono no kila vika gwendiko. Alabika ali after money. Ne munanga abakazi wetuba mumukwano. Ebyo tetubitunuulira. Kati ye Clarissa, ebyo munnange takyabitunuulira naye ng'akasajja ko ngenda kubagamba nti kafere kajjo era nga tekamwagala kamwagalako bwagazi ka senteke. Olaba omuntu asobola okukugamba nti tamuganda wo naye gwe n'otazibuka maaso. Eyo nga tuvuddeyo tuzze ku Josh eyeegaanya Joy. Bannange bw'oyagala buno obuvubuka oba otomedde ye omuntu yeesigaani omuntu ayagalaani n'otunuulira kati ono omuwala nti simanyi omukazi takulabiridde oba oyagala omusajja mugambe ekintu kimuzaani okusiiga mukazi munno akasa ky'ogamba Joy yamulyake emmere. Bannanga abakazi nammwe mukisussa olw'okuba mubeera mwegula tesimanyi abasajja babaagale naye ate lwaki oba oyogera ebingi ky'ogamba gwe onootandika okweyagala naye agenda kugejja omubiri gunaavaawo. Nze munsobera ate nammwe mwennyini abasajja omukazi obadde oyina girlfriend wo oba obadde oyina mukyala wo naye olw'okuba osisinkanye ex munnange n'olyoka oyitika nga bwe mwali mweyagala nga waakomyewo oli n'otandika okumulaba nga friend wo essaawa eno Joy abadde girlfriend wo afuuse munnange mukwano gwo naye nga mufaaki n'ensi. Tomanyi mukazi ono gy'atambulidde, tomanyi basajja kibaayagadde, tomanyi kati na bulamu bwe buli kiki. Olw'okuba munnange omulabye nze sitama simanya biki bannange bakyabawereba nnyo ebirwadde. Oba mmwe lwaki muba temukoowa? Omuntu asoose kugenda eyo bamukalabudde kalabudde akomyewo gwe oli shuwa otya nti gy'abadde abadde talina muntu. Lwaki oba osuulawo girlfriend wo n'otuuka okumwegaana olw'okuba ekisiwo? Watya nga wano just azeewo kubanga yeewogoma bwewogomi obanga abadde na lubuto obanga ali lubuto ng'anoonya omuntu gw'alusiba nga tamulaba. Naye nga baakayise malayika kasangibwa ku Purple Hearts TV duka munnambiro osobole okubanga okeerolera. Halima ogamba otya, Luka ya Muhammad Skwerabidde Sadiki ogamba otya, Geoffrey ogamba otya, Prosi ogamba otya, Nabagala Sara, Mrs. Hadija ogamba otya, Dennis Muhaire Winstone mugamba mutya bamikwano mbaagala nnyo bantu bange.